mungeri etali ya bulijjo mungeri etali ya bulijjo nga tuli mu parliament ye gwanga amulega gano kageza no sulu kumandi gategeze santi abadde akulira oludda oluvuganya government mu parliament kubaita Mathias Mpuuga nsamba modo bukadde 15 nga awadi. Yes, cool PROJOURN media ndoza ensonga oziwulidde bulungi nnyo. Omukulu Mathias Mpuuga abasajja abamusiimye ne bagamba nti kyozze otukolera mu parliamenti ate katukuwe obukadde 5 okusiima emirimu egyo gy'obadde otusaako engalo. Naye kino tekirese kye kimu naddala bannankyukakyuka n'abantu ab'enjawulo nga bagamba nti ate omusimbi gw'omuwi w'omusolo okuvaayo ate ne batandika okuwa omuntu ng'ate still bakyamusasula ekintu ekyo kiba kirungi nnyo yadde n'akatono. Ne bagamba bino biragira ddala ebizze bitambula nti omukulu ono Mpuuga abadde alya mu lulime ne mu luzise naddala ng'ali eno mu nnoopu ate ng'ekigere kiri eri ewa muzeeyi. Nga bwe bizze bitambula bangi bagamba nako nti alina abaana be yatwala ewa muzeeyi ate bangi ne ba ne bateekawo embeera nti omukulu ono era still yavaayo nabanga jasegirinya ne sewanyana mukomera mu mbeera etategerekeka nga beebuuza ekintu kimu lwaki tajjaayo ku ne ba political prisoners abalala. So ebintu ebyetoloolera ku Mpuuga byo mwattu biwanvu muko kyovola nti ne president yatuuka n'amujja ku bwa lead of opposition namugamba mukama wange ky'osavinzeeko kimala sooka omulemuko naye nga ffenna tumanyi ekifo no yali akyagala ne constitution ya NUP yali agezaako kubanga kale ajikyusa n'okusaba General Museveni privileges ez'enjawulo nga omuntu yenna oba abadde lead of opposition waba avuddeko asigaza privileges ez'okubanga bakyamusasula kw'otadde n'omwongera emmotoka oba muwa buli privilege abayagala. So bingi ebize ebyetololera ku mukulu Mpuuga naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, and subscribing ku PROJOURN Media.